Yes, faadi yuge nyuzi mbani za kade kano mwasi mutia mwini mutia ngana kubasa wa msa subscribe inga te mwenye gene kade bajita faadi yuge nyuzi eteka teka hazati te bujingo ni pasta bujingo kupanga waga bane vitu zigenda maso koti mbabi tuteo damu koti juki lo kugabane ndova ino kubanga bakula divorce nati juki ya tidi bujinga achaganyi pasta bujingo divorce ya singo kubanga ajagala nati tidi bujinga achaganyi pasta bujingo ya leseo aecho kubanga tino bagabane vintu kuzanga suya nati tidi bujingo ajaku reactinga mangu ya so kubanga kiza divorce pasta bujingo bimala kemile mbi bimala kemile mbu kubanga bamuita aji atenga pasta bimumala bimunga pasta ati bimumala kemile mbi chovula ba divorce ajagala nyo edate kawa buntu ntuwona buna uwinzo sikiza tedi bujingo kukiza divorce niti tedi bujingo divorce ya jigana from day one divorce ya jigana kodi ya bagamba anti mwete tezi mwriyo kemu kome uchovula msango tibada na mungu tulamu kuti ya vivamu ya vii siga madikale omusango ya guvamu na ifa ilo baji teke bali baga msoke mwetelezi omuna wa mkirizi ganya nizandi kugabana bintu mubigabane mubigabane omuna wa mtukizi kukula divorce mje ne bintu nga mtu omuna wa tukizi kukula divorce badeo mchi mkoti ngaba mazo kweso otinga banga omanya nti wali kooti omusanga ekukulako obukozi mangu mangu sikudde ate ne mudde ate mukukaayana ate biki nze ate sinakkiriza ate nankani ate biki biki mukuba kugabana bintu muveeyo nga mumaze okukkiriziganya nti ogenda kukuwa kino ngenda kukuwa kino mutuke wali kooti ebirenga esayiningako obusayininzi mangu kikole ki kigwe emanyi nti kino kyo kiwedde sikuvene nga ate munawo kuteeseganya ate mutuuke eri ate Sauti TV yange ate Sauti FM yange anze mpa Sauti TV kooti ebi badde tebyagala jukira omusango gw'abano oba ensonga z'abano kooti ezimaliddeko nnyo obudde baalema okuteesa ate nga baali bafunye chansi nga kooti ebawa time naye kati yabikola ki kooti yabiyimiriza alisaa zino pasta bujingo yabadde alese pulando za ya kugabana bintu na yenga kugabana ebintu eko mwina okuba munekya divorce a divorce ebe ino okubeerawo muba mwawukanye ne tedi bujingo akyaganye tedi bujingo akyagala pasta bujingo alaga nti yakowa tedi bujingo kati pasta tedi lwaki takkiriza divorce abasinga bebuza lwaki pasta tedi bujingo takkiriza divorce abasinga ga pasta tidi just yagala kumalako Suzan Makula mirembe akosa ne pasta Lucy asikuchiko ayagala bamalako mirembe kubanga emirembe tebagiina unakyali mukyala wuno nitedde Suzan Makula akimanyi nti unakyali mukyala wa pasta Lucy asibujingo jukire bange eyise emabega baali bateekateeka na mwana kubanga pasta bujingo ne tidi bamugabanamu weeks nyanya mu mwezi buli omu tedi bujingo chia wakanya omanyi yekengela nyo pasta bujingo alabika ya musoma alabika mumanyi mne isa yona yona nobu jogo libu nobu kodiyo kodiyo wabu mani miaka mingi jiba marabu na chuvula wabela mwiki ngedebu lichimbu achi yekengela iji chuvula nebini wikaba nebini tu achi andoza achi eroza obudi yao ajia kumala kilizanga amazo kulaba tishagena kula tichigena kumuvira mu buzibu bonna bonna kubanga ebintu ebiriyo bisinga bana babikola bonna TV bagitandikawo bonna kyaki eya HPM okuba oweri ne kanali landi okubanga bafuna okanali landi yawo nga bafunawo manyi ga tedi bujingo ne pastaros ya sibujingo babikola bonna babikola bonna chuvola ba divorce bayetagisibwa kuba kugabana ne bagabana 50-50 kooti kyeyali ebagambye yabagamba nti mugabana efifite mwaka gwa 2022 mugumu ndowoozaawo nga gwaka awo bagenda mu kooti kooti yali abagaye bateeseganye balabe nga bagabana 50-50 oba mwasigaza mukutu gwa leediyo agusigaze oba mwasigaza mukutu gwa TV agusigaze tumanye nti leediyo egenze n'abakozi baayo nti tedi bujingo yagenda okubasasulanga yagenda okwasaganyanga buli kimu emirongooti baba balina okugikebera balabe etuuka bulungi eri abantu online app zikola bulungi kati pasta bujingo asigale nga atunka ne TV tete bujingo kyabategeeza nti aba kampuni zeeta obulangu sente yabeeranga CEO
abalina okubanga akolaki abikontrolinga ebyo byonna byonna abakozi abalina okubanga abasasula ebeefuuse ye yabeera CEO n'abeera nga yagikontrolinga basa bugimu n'asigala ku TV ekitikiggwa kubanga n'omuntu okuwa ledio sigamba nti kale abakulyazamanyiza kibeera kale eri tedi ayinza okugamba nti asaaga ledio jagala TV ebyo kkooti byebagamba muba bina okujja mu kkooti nga mumaze obiteeseganyako kubanga ne bino bennyini ebitambulatambula tebanaba kubanga babiteesaako ebyokugabana ebintu kubanga ipasita bunyundoza kyeka yataddewo akakakulizo tetedi bw'abakkiriza okugabana ebintu era erina kuba divorce endoozi zaabwe ensubira era balina kuba divorce baba baawukanye eyiba divorce muba mulina okubigabana musaye neŋŋende ku mpapula mwenna mwenna okulaga nti mukoze eki mwetadde kiwedde kiwedde bye bitambulatambula akadde kano mwongere kubanga mumfollow nga temujja kubanga mwegisa bagitafa ali yogi news comment section weeri awo obaka abuntira mu comment section ate osigale nga ogifollowinga munange byemu ku ebitambulatambula akadde kano ku social media mbagala nnyo mwenna era mbeebaza ne bagamba ati muli big nnyo okubanga mumfollowinga ensonga za Pastor Rosias Bugingo kusa ne Pastor Teddy Bugingo bintu byakugabana maali bintu bya divorce kooti yabagambye mwesootinge omanyi kooti yakoowa ensonga z'abana abantu kati baali bagamba kuleeta mwana babiri nga bamugabana wiikisi bbiri kuika mu mwezi mubaamu wiikisi nnya buli mwezi buli omu nga abeera naye wiikisi bbiri naye ng'ate endowooza Susan Makula obanga Pastor Bugingo ali muteekateeka mwana yakumuleka wa Susan Makula Teddy Bugingo neyeraliikiriramu n'amwekengera n'agaana yavala kooti eraba ebintu byabwe tebasalawo bamukaayana eva subscribe mbeya bulungi mwerabambaga.